weerezanga Mukama yekka. Essomo lyaffe olwaleero liva mu kitabo kya Yoswa essuula eya 24 okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lwa 27. Naye olunyiriri olw'14 lugamba nti, kale kaakano mutyenga Mukama, mumuweerezanga mu mazima awatali bukuusa, era muggyeewo bakatonda bajjajjammwe be baaweerezanga. Mukama yali ng'atuukiriza ebintu bingi okuyita mu Yoswa n'okuteesa kwe okw'okutuusa abantu be mu ggwanga essuubize, nga Yoswa asemberedde ekiseera eky'okuva mu nsi eno. Yayita abakadde bonna ab'ennimi 12 eza Isirayiri n'atandika okubabuulirira nga tannazza buggya endagaano ne Mukama. Wano tuyitibwa okutya n'okuweereza Katonda omulamu. Oluvannyuma Yoswa ng'amaze okunnyonnyola abaana ba Isirayiri nga Katonda bwe yabakulembera okuyita mu balabe baabwe era okutuusa bwe yabatuusa e Kanani, awo n'abakubiriza okutambulanga ne Mukama n'obwesigwa. Era mu lunyiriri olw'15 Yoswa n'agamba nti, naye nze n'ennyumba yange ffe tunaaweerezanga Mukama. Yoswa ng'ayogera eri abaana ba Isirayiri yabajjukiza bino wammanga. Ekisooka, okulondawo kwa Katonda. Wano Yoswa abannyonnyola nti Katonda yalonda bajjajjammwe nga Ibulayimu era n'amuwa omukisa, era n'awa n'ezzadde lye omukisa n'eggwanga lye baalina. Naffe olwaleero abakkiriza tuli baana ba Katonda, ng'ebbaluwa ya Peetero ey'olubereberye essuula ey'okubiri olunywa olw'10 bw'egamba nti, edda abataali ggwanga, naye kaakano muli ggwanga lya Katonda. Abaali batasaasirwa, naye kaakano musaasiddwa. Ekyokubiri, obulokozi bwa Katonda. Katonda yanunula abantu be okuva mu busibe e Misiri. Naffe olwaleero Katonda yatuwonya obusibe bw'ekibi, nga ebbaluwa ya Pawulo omutume eri Abaefeso essuula ey'okubiri olunyiriri 12 n'olw'13 bw'egamba nti, mu biro biri mwali nga muli wala ne Kristo, naye kaakano mu Kristo Yesu mmwe abaali ewala edda musembezebwa olw'omusaayi gwa Kristo. N'olwekyo jjukira okuweereza Mukama Katonda yekka. Mu Matayo essuula ey'omukaaga olunyiriri 24 Yesu Kristo agamba nti, tewali muntu ayinza kuweereza baami babiri, kuba oba anaakyawanga omu n'ayagala omulala, oba n'anywereranga ku omu n'anyooma omulala. Temuyinza kuweereza Katonda ne Mamona. Amiina.